Buli Munnayuganda waali olina okubeera omunywevu era olina okuba omwegendereza ennyo kubanga akaseera ke tulimu munnange ka mbeera ya bunkenke nnyo kubanga tubadde nga tujja tulaba ebintu ebigwawo naye nga bwe kutaba kuwaayiriza nga babaako gwe babiteekako. Wabaawo abanene be tuba tumanyi nga ddala baabikola naye ate nga tewali nnyo gw'oyinza kuvunaana oba okubiteeka ku bantu abalala. Kati ng'ensonga y'ebijambiya bwe baakiteeka ku Ssegirinya ekyatwala kumpi n'obulamu bwe ne Ssewanyana. Kakati ensonga y'ebijambiya nabadde ndi awo ne mbako akatambi ke nalabye wano nga ndaba ng'eddamu okusafeesinga ne ŋŋamba kino kirimu kigendererwa ki? Kubanga obunkenke tuli ku bw'amaanyi, abasajja bagezaako kuteekawo obukyayi mu Bannayuganda kubanga bo bamanyira divide and rule. Mulina okuba nga mukontana buli kaseera, mukubagana, mulina okuba nga muli mu mbeera ya kutya. Kati waliwo akatambi ke nnalabye nga omuntu omu awa obujulizi ng'agamba nti ekyengera ebijambiya byatandise. Ah, bannaye gano amawulire gali fantastic bannaye. Wano wabaddewo ab'ebijambiya, eggaali y'abavubuka ab'ebijambiya basazeeko wano Nakasozi, wano Nakasozi Kyengera, ne batematema abantu ne batta abantu ne batwala buli kimu. Saawa zino, ah, bannaye gano amawulire gali fantastic bannaye. Wano wabaddewo ab'ebijambiya, eggaali y'abavubuka ab'ebijambiya basazeeko wano Nakasozi, wano Nakasozi Kyengera, ne batematema abantu ne batta abantu ne batwala buli kimu saawa zino. Kakati ebyo ng'omaze okubiwulira muganda wange, tojja kuteekayo gwa nnaggamba ewali omukka tewabula muliro. Mu mwaka 2020 twalaba abavubuka abajjanga nga bambadde mu mbeera etategeerekeka nga batutegeeza nti nup oba People Power, biseera ebyo baayogera ku People Power, nti baalina kye bategeka nti baagala bamamaze yunifoomu za nrm, T-shirts, mbu bagende batemeeteme abantu oba babakoleko obulabe nti basiigise nrm ekifaananyi ekibi. Ezo allegations zaaliwo okwo era abakulu mu magye nsuubira okuba nga byakulirwangamu Kulayigye kubanga oluvannyuma engeri gye yeeyisamu ku Mwesigwa yalaga nti yali abikulira ebyo eby'okuleeta abo n'abapareedinga n'omugenzi Tumwine. Kati nga batekawo embeera ey'okutiisatiisa. Kati waliwo era n'akatambi akalala ke nalabyeko ng'omuvubuka omu agamba nti Bobi Wine vva mu ebyo ggwe eby'okulonda, ffe tugambe bugambe tukwate amajambiya tutemeeteme, okitegeera, tutemeeteme abo oba Abanyarwanda oba kwegamba bonna ye baakola ki, baalaba nti tebakkiriziganya mu nkyukakyuka. Kakati ebyo bye bimu ku bubonero obulaga nti waliwo kye bafumba ekinene eky'amaanyi kubanga jjukira nti eggaali babadde nga bajja bagyekwasa nnyo nti Bobi Wine agamba abantu bazimba eggaali era n'abala abasirikale n'ebimotoka bya ttiyaggaasi byonna n'abitubuulira omuwendo. Kakati balina kye bateekateeka okwokya eggwanga n'oku okuteekawo kwegamba embeera ey'okuluutinga, ey'okubba ebintu by'abantu, okwokya ebizimbe n'ebirala. Kati bakuteeka mu mbeera, bakuteekateeka otye kubanga ggwe olina okubeera ng'oli mu mbeera ey'okutya oleme kubeera ng'oyimusa eddoboozi lyo nti bano bo baagala kubeera mu buyinza paka paka. Era fear kyekimu kyebakozesa, kyekimu kwebyo byebakozesa okubeera nga obeera oli mu kutya buli kaseera, obeera oli mu kutya. Batukuumidde awo ebbanga lyonna era ab'amagye bazze beewera nga bagamba nti bino ebyokugamba nti mukalonde mukakuume mukabanje ebyo tebiriiyo. Obutambi bulabiseko ku mutimbagano nga bali mu kutraininga bagenda kukola ggaali. Tulabyeko nga bali mu ku parade eza ddala, bali mu kutraininga bagenda kukola ggaali kukuuma kalulu, babayigirizeemuko ku military skills kubanga amagye baagala bagereserving ego nti singa wabaawo obuvuvungano bwonna Kati amagye ge gagenda okujja okukola omulimu guli omunene, naye nga waliwo ebibinja bye batraininga birabiseko ku mutimbagano, ng'era briefing ze babawa za mu kalulu. Kitegeeza nti already NRM ye eri mu kuzimba ggaali eya ddala, eri mu kuzimba ggaali eya ddala. Jjukira nti wano e Uganda bwe twogera ku mbeera etategeerekeka nti ng'ebibuuzo bye bwetaaga okweddamu bingi nnyo, twalaba nga Gen Museveni ayaniriza, katugeze nkuwa ekyakulabirako, famire ya Kony ali mu kugyaniriza n'agyaniriza bulungi nnyo n'agiwa buli kimu kye yeetaaga, era nsuubira okuba nga yategeerako ng'ensimbula gye yali eva okujja e Uganda. Naye ate ICC enoonya Kony, enoonya Kony. Gen Museveni era ali mu kureceivinga famire yaayo ya Kony, so nga ate eri banoonya Kony. Bano era ne bakakasa Museveni nti bamulese Kony naye akaddiye, simanyi atakyalina maanyi. Kitegeeza nti Museveni ate kukuba amanyi Kony waali. Probably n'okuwuliziganya bawuliziganya kubanga famire ye eze nga Museveni n'ategeererawo nti yiino eze, era n'agezako giwa rehabilitation n'ebirala. So nga ate abantu mu Northern Uganda abaafiirwa ebintu ebyo baateeka mu IDP camps, ettaka lyabwe baalitwala n'ebirala, tebalina nnyo kye bakola ki, teri compensation. Naye famire ya Kony yo ne bagicompensatinga ne bagyaniriza bulungi nnyo. Ate bwe tuddamu emabega, bwe tudda katugeze emabega nti omulambo gwa Amini ne bagugaana okukomawo wano e Uganda. Omulambo gwa Amini gwo baagugaana okudda wano n'omulambo, kubanga lwaki? Mwali mujja kutendereza nnyo Amini, mwali mujja kumutendereza nnyo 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 olw'ebyo bye yakola, ate bano ebibalemye oba bye batunze obutunzi. Oyo talina kudda wano e Uganda kubanga balina bakuumira mu mbeera eyo, tebaagala kintu kibakyamuukiriza. Bazze baggyawo buli kintu kyonna ekiyinza okubawa amaanyi. Naye mbadde njogera ku nsonga y'ebijambiya nti akatambi ako okalabye, eyakakutte yasinzidde Kyengera. Tuli mu biseera bino, nsuubira okuba nga ekyo tekigenda kukoma kati, tekigenda kukoma kati, kubanga bw'oba onoonya bawa ne Uganda ekintu kibaawo oba ekintu kikolebwa, bwe muba musobodde okutegeera eyakikoze naaba nga takwatibwako, oba okubeera nga bagenda kubabuzaabuza ne muba nga temumanyi ngeri gye kikoze eki gye kyabaawo nga muli awo. Kati nga ku bijambiya ebyali e Masaka, bakwata Bassegirinya, ah, bwe batyo awo ne batuuka okubata, naye ate ng'abantu be batadde bagamba nti batta abantu, naye ng'ate famire z'abali abaafiirwa kitegeeza nti kati Bassegirinya nti bejjeerera omusango ne Ssewanyana, bwe kiba nga ddala kituufu be baakwata mu be baawuma omutwe mu kutema mu kutemula abantu gwoza baali bateeka, kitegeeza nti waliwo ekyali kiri emabega awo ffe kye tutamanyi, naye ng'ekituufu kiri nti ebijambiya byaliyo era abaafa baakola ki? Baafa. Abaafa baafa, naye ne bwe baakwata baabata, ekitegeeza nti tewaaliwo makulu ga kukwata bano, waaliwo okubuzaabuza, baali bakavaringa ki? Kati bwe tuli tukimanyi bulungi nnyo nti Afande Ddamulira yakulira Bakifeesi, kubanga Bakifeesi buli mukulu wa Bakifeesi ebibinja nga bwe biri mu Uganda byonna bonna mikwano gye era yabakwasaganya. Wano e Uganda bwe bakubbako essimu poliisi eba emanyi weeri, era gwe bw'oba ogendayo n'obabuuza obulungi bamanya bumanya nti abavugira ku street eno bali bali bali, ah, kati eri wano, era basobola okugifuna babeera baagadde. Naye bwe tutuuka ku nsonga ezimu tulina okuba nga twebuuza ebibuuzo bingi. Kakati awo bwe baba nga baatemye abantu ekyengera, kyogamba nti abakulira bakifeesi nga mukulu Ddamulira abamanyi bonna, tasobola kumanya baani abaakikoze? Mwe mulowooza tasobola kumanya baani abaakikoze? Ng'era bw'olaba nga bwe ŋŋambye nti Gen Museveni tasobola kubeera ng'alisinvize famire ya Kony ne bamunyumiza byonna byonna n'aba nga tamanyi Kony gy'ali. Tekisoboka kuba naawe ekyo oba olaba kirabe. Kubanga bazze e Kampala tebalina buyambi. Bwe batuuse e Kampala, mhm, Museveni n'abareceivinga n'abawa buli kimu ekyetaagisa, naye ng'ate tasobola kumanya oli gy'ali, era nga ne International Court emunoonya, enoonya Kony. Kati Kony y'ani? Kony y'ani? Abatema ebijambiya abantu be bani? Kubanga poliisi ekoze omulimu munene nnyo, gavumenti NRM ekoze omulimu munene nnyo mu ghetto mu kwagala okwezza ghetto. Egezezako nnyo okwezza ghetto era buli muyaaye yenna ali mu ghetto bakakasa nti mukwano gwabwe kaabe kifeesi kaabaani. Kaakati bayinza obutamanya baani bakola bikolobero ebyo kubanga bwe bagenda ne babba ate batugamba nti afande y'abawa obukuumi. Y'abawa obukuumi kubanga tebakwatwako. Tebakwatwako. Kakati embeera ey'obunkenke Bannayuganda mulina okuba nga mugyegendereza kubanga essaawa yonna abasajja bangiteekawo okutya okuteekawo okutya era uh, nsaasira nnyo abantu b'omu Ankole Ankole region nti bwe tutunuulira ebiri eyo nga tubijjira ddala mu kalulu akaaliwo akakamyufu ka NRM twalaba wano Rashand nina wano akatambi Rashand nga yefudde Rashand era gwe bwolaba akatambi ako akatambi ako nti kati oyo baali bali mu kumukuba nga oba mukyala we oba sisita we yali mu kulaajana ng'alaajana naye nga teri akola ki And Rashande looks on. Bari kubyemera ntabwo bari uko bari kugira mu kazi ntabwo bari kubyemera reba uko bari kugira mu kazi abantu batari gutinya n'umukecuru abamukubise nibo bamugira Kakati nga bwe nkutegeezezza nti abantu b'eyo mbasaasira nnyo kubanga bw'otunuulira ekitundu ekyo ah, bwe kitunuulira okirabe nti kyerezi nti n'abantu tebaliyo bangi nnyo nga bwe batugamba kati bali eyo mu ttale bali mu kukuba bonna bakkaanya kati abantu b'eyo abatakkiriziganya na bahima Abatakkiriziganya na Banyarwanda bayinza okufuna obuzibu naye bw'ogamba Abanyarwanda oba abatakkiriziganya na Bahutu, abatakkiriziganya na Bahima na Bahutu bali mu buzibu bwa maanyi nnyo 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 kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti abiiru newankubadde nga abamu bakozesebwa kati nga aliwo ekisajja kyenalabye awo naye nga kindabikira okuba nga kyo ate kiiru kuba katonda balina emmundu omukyala wuyo alaajana omusajja wattu bali mu kamyufu naye lwashande wali wali alaba kino ekiri waggulu kino ekiri nnyo waggulu wano kino ekiri nnyo waggulu ekyo okiraba kati bakozesebwa ngera boolaba wano ewala mu regions endala zonna zonna nti waliwo bannaffe nga nzaaliro na za wano abamu batwerimbikamu bwerimbisi naye nga nzaaliro na za wano ate be batulugunya bannayuganda ku lwabali kati nabali nabo balina obuzibu obwo era nsuubira okuba nti eddoboozi mu bano simanyi bwe ligenda kubeera represented basajja battu bakazi battu nti ebbaafu ziri mwe tulondera jjukira ebbaafu mwe tulondera nti ziri transparent osobola okulaba nti gundi alonze gundi gundi alonze gundi naddala ku Museveni jjukira engeri gyali wansi ennyo olaba oli ng'asindika akapapula bwati oba nga agira waggulu eno ewali Kyagulanyi kati ekyo kyangu okulaba era nsuubira okuba nga kiyinza okuba ekizibu ennyo abantu b'eno okubeera independent mu kulonda kubanga kyangu nnyo n'okumanya n'okukunoonyerezaako era n'ofuna obuzibu obw'amaanyi kuba kati tunuulira abasirikale baabo bakutte emmundu bali mu kamyufu ka nrm Russia ndi wali wali alaba era bino kati gwe teebereza Karamojja oba Karamojja bayinza okuba abakambwemuuko naye kati teebereza sayidi z'eyo gye babawa 2000 babagamba mugende mukole bwe muti mugende mulonde wali bwe muti mugende mukole bwe muti ekyo kiyinza okubeera ekizibu ennyo muganda wange okubeera nti abantu b'eno eddoboozi lyabwe newankubadde babeera baagala enkyukakyuka okuba nti lisobola okubeera represented kiyinza okubeera ekizibu ennyo kubanga bano abasajja kye bagezako okuteekawo bwe bukyayi obukyayi mu bantu n'okwawulayawula bannayuganda babaawuleyawulemu temulina kukwatagana. Temulina kukwatagana, mulina kubeera nga muli kabwa nango bo okusobola okubeera mu buyinza. Kyovudde olaba nga amagye bafuba nnyo okulaba nga training gye bagawa erimu okukijjanya bannansi. Tebakyalayira kukuuma bannansi na bintu byabwe. Tebakyalayira kukuuma bannansi na bintu byabwe era gwe bw'obalaba obusungu bwe bakozesa olaba nga baliko ababasiponsaringa. Nti bw'alaba mu kalulu wano, mwalaba mu kalulu k'e Kawempe North, ako nkeesibako nnyo kubanga kaatuwa ekifaananyi nti amagye ne poliisi byonna babitrayininga kukuba munnansi atye okuvuganya Museveni. Atye okuvuganya Museveni. Kati fear kye kintu kye bateekawo ne bino byonna ebigenda mu maaso, ebijambiya n'ebintu ebirala byonna biri mu kkowe eryo nti balina okuteekawo embeera ey'obunkenke ekuleetera okutya. Teri wali bakadde baffe bo batiitiizi nnyo batya nti ah bannange batya tetulina gadda mu biseera biri. Awo Museveni nga ye asanyuka obuwanga bw'e Luweero ng'abulaga abantu mulaba nga ye asanyuka kasa batya ah, abantu baffe baafa bangi bannange abantu baffe bamulekwa bangi. Ennaku gye mubeeramu ye ye akimanyi mujja kusigala mu fiya kubanga olutalo bwe lunaabaawo n'abasasula abantu bajja kugamba ye abantu baffe kabaffe olutalo luwedde era addemu atusasule. Kati akimanyi tagenda kubasasula, mukimanye bwe mukolerera olutalo ne luddawo kitegeeza teri agenda kubasasula era mugenda kwongera kufiirwa bantu bammwe, teri compensation ne bwe mufiirwa ebintu byammwe teri agenda bibaddiza. Ye Museveni, ye Museveni bataddewo nnyo okwawulayawula. Mwalaba wano lumu omusajja omu omukyala yali mukyala mu kalulu k'e Kawempe eyakola ensobi ku sayidi yaabwe n'agaana afande omu okukuba omuwagizi wa Nup oba omuwagizi w'enkyukakyuka yamugaana n'amusikayo. Baga nti omukyala oyo n'okutuusa kati tamanyikiddwako mayitire, ebibye tebyamutambulira bulungi. Ageza atya okugaana ekiragiro kya bboosi we Muhoozi eky'okukugira omuntu okukuba munnansi? Bo abantu tuli mu kusitiringa fiya mu bantu ate ggwe okola ki? Kakati akatambi kano bakakwatidde Mityana eyo. Afande ono kigambibwa okuba nti naye yafunye ebizibu. Afande ono bano ba mobilizers ba Nup bagenze ewuwe era ng'abaana b'amanyi ku kyalo n'abasanyukira. Nti ogwo mukwano tebagwagala ogwo okubaawo naddala singa kijja ku kubeera nti nno Nup ogwo mukwano tebagwagalira ddala era bagamba nti afande oyo yafunye obuzibu obw'amaanyi ennyo. Waliwo n'omulala oli bamuyita ani Mpeire yali Mpeire ndowooza oba lye linnya lye Ampire Ampe Cop Ampe bw'atyo bwe yeeyita ku TikTok eyavaayo n'ayogera ebiri mu, mu prison engeri abasirikale gye babonaabonamu oyo naye ebintu byamukyukira era nga balina okubeera nga bamukolako n'omwogezi w'amakomera n'avaayo n'akola ki n'ayogera ng'amuvumirira naye nga bye yayogera bikolwako Yayogera mazima. Bagala mufiire mu kiziyiro. Buli musirikale yenna tebalina kumukkiriza kulaga bantu mukwano. Wano Bobi Wine ng'ali mu Eastern Uganda baakuba oluyimba lw'eggwanga, omusirikale omu owa poliisi n'akuba saluti, banne ne bamutunuulira nga tebakubye saluti n'agiggyayo n'agiggyayo. Kakati ekyo kyokka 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 okugiggyayo ggwe olowooza bwe tudda ku kulayira kw'omusirikale kw'alayira okukuuma Bannayuganda ne Uganda n'ebintu byabwe, okukuuma Uganda, Bannayuganda n'ebintu byabwe. Ddala ddala osuubira okuba ng'omusajja oyo, abasajja abo bakyabigenderako nti fulaga y'eggwanga tebakyagiwa kitiibwa? Keyagenze ewa Bobi Wine olwo bagirabanga nayo. Ah, kino nno kyongera okukulaga nti abantu abo si bannansi. Ebiragiro gye biva si bannansi kubanga ne fulaaga y'eggwanga nayo batuuka okuginyoomoola n'oluyimba lw'eggwanga ne batuuka okudunyoomoola. Waakiri obutakuba saluti, waakiri obutaluwa respect nga lukubwa anti lukubwa ku laale ya, ya Nup. Ggwe oyambadde fulaaga bajja kukukuba, tebagijagiwa kitiibwa kuba kati already Nup yekutte fulaaga y'eggwanga nti ekitiibwa ky'eggwanga kati Nup yekirina, Bobi Wine yakyambadde. Museveni ye talinaawo, talinaawo. Kati obusungu buvaawo, naye ebyo byonna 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 byongera okukulaga nti bano tebalinaawo agenda yonna yonna eyunitinga Uganda. Bobi Wine kyagezaako okukola okutambula ng'atalaaga eggwanga ng'agezaako okubeera ng'ayunitinga Bannayuganda bonna babe nga bassa ekintu kimu. Bo kye balaba ng'eky'obulabe nti kino kigenda mu protest vote, bano baagala kwokya ggwanga, Baagala kukola batya? Bino byonna bi petrol bombs bwe baalaba 2021 akalulu nga kawedde, bye baakubaakuba omwo mu kibuga nga bagezaako okulaga nti nno baagala kwokya bantu, ebijambiya, byonna ebyo byali bipange bupanzi kuteeka fiya mu bantu. Era byatambulirako enjogera egamba mukkirize, mukkirize, kwegamba nga bakimanyi bannansi oba bazzaako ki, nga bakimanyi oba bannansi bazzaako ki. Mukama Katonda, mukkirize, mukkirize. Mujjukira mu kiseera kya tajja kulayira. Kale kwegamba bambi abantu newankubadde bo bagezezaako nnyo okuzza omukwano, kubanga amagye gava mu ffe era ne poliisi eva mu ffe era bakiriza baganda baffe, naye tojja kukkirizibwa ggwe ow'amagye oba owa poliisi okwogera n'omuntu ayambadde ekimyufu, kubanga obanga alidde mu bakama be olukwe, tojja kukkirizibwa. Waliyo akatambi ke nalabye wano akansesezza ennyo nga omuvubuka omu agendera ku bigambo bya Bobi Wine, ndowooza omulanga yagukuba nga bw'olaba ogwa Nadduli bwe baakola ki, bwe baagukwata. Kakati omulanga nga Bobi Wine agamba nti bw'osanga omupoliisi, osanga omupoliisi osobola omugambako muwe akanamba. Kati abaana ne batandikirawo mu kutandikirawo akatambi ne katambula ku social media, naye omukyalo oyo simanyi exact owa polisi mukuba ekiboozi muwe n'akanamba k'essimu, kubanga babakyali baffe abavubuka olabayo akapolisi nga si kafumbo, abe enamba y'essimu, kubanga abo bakyali baffe. Oyo abali eno olaba owa polisi omuvubuka oyo sijjaga nti yamize ensanafu, naye nsaasira nnyo mwannyinaze omusirikale nti ye akalimu anaakasigaza simanyi, naye nga akatambi katambudde nnyo ako ku mutimbagano, era abantu ne babeera nga buli omu yakoogeddeko bye yakoogeddeko, naye nga mwana mulenzi tumwagaliza omukwano ogw'emirembe n'omukyalo obufumbo obwa ddala, amuwasize ddala, amuzaalemu n'abaana. Kati obumu obwo obw'omuntu owa bulijjo, kino ekifaananyi kyalibadde kitunda nnyo eri poliisi nga bagamba nti mulabye poliisi tetwali buzibu, nti omuntu owa wansi yalibadde akwatagana n'omuntu ali mu magye omukuumaddembe mu bitongole byonna. Naye lwaki tekisoboka? Olw'ensonga nti bano ababamentalinga ate babayigiriza kukuba bukubi bantu, kubanyigiriza. Omusirikale talina kubeera awo nga ayogerako ne bannansi nti mutuule munyumye. Munyumya ki? Tekiriiyo ekyo, tekiriiyo. Naye nga munnange, nga bwe nkutegeezezza nti wano e Uganda ebintu bigwawo mu ngeri eringa eya accident, naye nga ewali omuka tewabula muliro. Gwe bw'owulira buli k'owulidde, gwe Munnayuganda olina kwekuuma bwekuumi. Bwe muba musobola mugule zi firimbi, bwe muba musobola mugule zi alamu muziteekeko, kubanga poliisi gwe weewuunya nti bwe wagwawo obuzibu ng'obw'ebijambiya ekiro, eyinza n'okujja enkeera ssaawa 5, enkeera ssaawa 5 ne bajja ng'olwo bazze kukola ki? Bazze kulaba bwe gubadde, naye nga n'abantu babatemyetemye dda. Naye nga jjukira nkunnyonnyodde nti kati bwe tuli essaawa eno bakifeesi banne ba NRM nnyo era ekolagana nabo, kubanga tobalabye nga be bali mu ghetto. Bw'ogenda e Gayaza eyo yonna yonna, n'omukyala gwe mmanyi bamuyita Ssenga Ghetto eyo, ng'ogenda ng'ewa Bobi Wine eyo. Kati n'abeeyo nabo ab'omu ghetto balina ssenga waabwe mu ghetto eyo, era ssente bwe zijja ne bakola ki? Ne bagabana, naye engabana ebalemye. Era obutambi bungi tubulina wano nga abaana beekyanga bonna, tujja kubeera nga tububawa. Tukomewo mu mboozi zaffe eziddako. General Museveni ng'agezaako okulaga eggwanga nga bwe liri erirye nti yalikolerera, akakasizza lya famire ye na mwana we n'abantu be n'abazzukulu be. Mu mboozi yaffe eddako tugenda kuba munnange tubiraba ebyo. Mukama Katonda akuume.